akalulu nenebelera mbulumi bona nenkawangula era njakwe belera mwa kulaba nga sebo onangirira oyo ye Brenda Nabukalu omutuze ku kyalonsambya mugombola ye Makindye nga ye mulugunya kongera kulira kachiko kebyo kulonda gombola ye Makindye Ivan Munanura je ye kubanamu nego yali yesimbye ona ye natwala obuwanguzi bwe bamala okusoma results ezitafa nagananga bagamba nti omukyala natukunda Harriet awangu dakalu n'obululukaaga 5-8 mbwa mudide ina mwongesera wangu dakalu nobu abade wakubi n'obululukaaga mu bibiri nti nze mbadde owokusatu eyali asoka n'obulu 5-5 omusajja oyo ne tukayana omusajja nagaswe tudde ebbali n'abamenye gatusoke tudde ebbali omusajja nayita emabega najja n'ampita n'angamba muwala yali ambadde ne taga n'angamba Nabukalu olina ku ssente ne mugamba ssente zaki n'angamba gwe wano tebyona nabyo ali mubyaba obino nabyo ali mubyo ali mutabina makulu ekyo baba bategeza baagala ssente olina 5 million nkuyambeko wano lw'osobola banga obufuna obuwanguzi Nabukalu yabadde yesimbye ku kifo kya kansala omukyala mu nsambya Central B wabula agamba nti obuwanguzi bwe bwatwaliddwa bayise bannakigwanyizi Nabukalu agamba nti oluvannyuma lw'okufuna okusoomoozebwa kuno yasalawo addukire mu bannamateeka be abalukwago and company advocates bamuyambe kadi z'obuwanguzi bwe era nabo tebabadde babi ne bawandikira akakiiko k'ebyokulonda kyokka n'okutuusa kati tebanaba kuddibwamu ng'amateeka bwe galambika ne bawandika petition eno ng'egenda direct wa mwami byabakama era yamutuukako ku lunaku olw'okuna because yali received by ku lunaku olw'okuna ku electoral commission naye mpaka olwaleero leero lunaku lwakubiri electoral commission tenzirangamu and I'm so worried because enaku musanvu ziweddeyo and ba lawyers bange be nabakontaktinze bangambye they have not been contacted as well ekifuna Nabukalu kweyesimba kwaliko abantu musanvu kyokka gavumenti ebifo byonna abantu mwe balondera empapula ziraga nti yali akulembedde kyokka tekyamwewuunyisa nga yali owokusatu gwe balangirira omusajja owe electoral commission gwe bayita mwami Munanura Ivan bwe yatuyita yatugamba buli omu atulemeddwa okukkaanya ye kaalangirire by'ayina abiwakanya agende wa byabakama oba tugende mu kkooti kubanga abantu babiri be balina obuvunaanyizibwa okujungulula byabaalangiridde akakiiko k'ebyokulonda ku nsonga eno kategeeza nti ensonga ya Nabukalu kagimanyiiko era nti alinda akakiiko kamuddemu ng'amateeka bwe galambika ne kasaba n'omuntu yenna eyeemulugunya okugoberera amateeka atwalira akakiiko okwemulugunya kwe amateeka g'ebyokulonda galaga bulungi omuntu atali mumativu na bivudde mu kulonda bwe birangiriddwa engeri kigyayinza okutambuzaamu ensonga ye osobola okukola okwemulugunya mu butongole mu budde obulagibwa oba okugenda mu mbuga z'amateeka n'osaba embuga z'amateeka zitune mu nsonga yo babeere nga basalawo ku nsonga yo ndowooza omuntu alina okwemulugunya alina okuteeka mu buwandiika mu butongole n'akuyisa mu mikutu oba mu mitendera egiragibwa mu mateeka bino bijjidde mu kiseera ng'olunaku lw'enkya bannayuganda lwe bagenda okulonda bakulembeze ku mutendera gwa Town Council nga wano akakiiko kasabye bannayuganda okujjumbira okulonda kuno ebikozesebwa mu kulonda kuno byategekebwa dda era byaweerezebwa dda mu districts ez'enjawulo okwetoloola eggwanga era nga bijja kuba bitambuzibwa byatandise dda okutambuzibwa munda mu districts okukakasa nti bituusibwa mu budde okulonda kuno kujja kugoberera enonda gye tugoberera kulonda okw'abantu bonna general elections nga mamuli okuba nti no tukusimbira ennyiri ne tufuna obukonge ne tukuba akalulu ak'ekyama n'olwekyo nga bwe tubadde tulonda mu kulonda okwasooka presidential ne parliamentary ne local government tugende ku polling stations zaffe tetabe mu kulonda obukiiko buno obwa gavumenti ez'ebitundu Posiano Mukibi BBS Gamboze.